Kasto Mubezo wabavubuka n'abaana mu gavumenti ya kuno Florence Nakiwala Kiyingi alabudde abakungu abavunaanyizibwa ku nsonga z'abaana mu bitundu ebitali bimu abatafaayo kulondola mirimu gikolebwa ebitongole ebirabirira abaana n'agamba kino kye kiviiriddeko n'abafere okweyongera. Minister Florence Nakiwala Kiyingi abadde mu kulambula ebifo by'abaana mu district ya Jinja era asinzidde bwekula n'agamba nti akizudde nga bangi kubaddukanya ebifo by'abaana tebalina bisaanyizo. Nasa tu mmazo kunonyerezako nga gali mu bumenyi bwa mateeka era namba 17 betugamba nti abo bagenda kugulwa ko musambo gobonga abantu mangu ekiraba nti wanaona waina olusate waina bana atabe tadde mulimo nguno tebaina lukusa kakati abana butsulo bajja mtu bateka maka againa olukusa negabalabiriranga tusobolo okugawa ebira nebwe nchimala ti district yeno oba site yevunanyizibwa ngaita mu probation office okukwasa mateeka ge mantese nolwekyo nabo benyene bavunanibwa olukozesa obi ofisi zaabwe nebata Nakiwala Kiyingi agambye nti yafeesi ya kugenda mu maaso n'okulambula ebifo by'abaana okwetooloola Uganda yonna nga yeetegereza engeri gye biddukanyizibwamu n'awa amagezi abatalina bisaanyizo beetereeze mu bwangu. Abamabala abagagulawo mu bumenyi bw'amateeka wamu ne bakasitoma baabwe be baguza omwenge batandise okuyiiya amagezi mwe bayinza okwebalamira okukwatibwa mu bikwekweto ebyatandikiddwa amyuka mbaka wa gavumenti atuula Busia mu ntegeka y'okukwata abo abakyajemedde ekiragiro ky'omukulu amabala okusigala nga maggale. Abantu abakunukiriza mu kikumi be basangiddwa mu kiro eyo mutumbi nga bano basangiddwa essaawa nga zaasusedda ennya ez'ekiro nga amyuka mbaka wa gavumenti atuula Busia Matthew Tosubwa yabasanze nga bano beekatankira omwenge ku bbaala ya Galaxy Band Lodge mu kibuga Busia. Bano bonna wabula basobodde okutonta ne bamalamu omusulo nga bano kitegeerekese nti babombye nga babuuka okuyita mu kisenge ky'ebbaala mwe babadde beggalidde nga banywa omwenge nga waliwo eddaala eryateekebwateekebwa lye bakkiddeko ne babomba. Omukulembeze wa Uganda General Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa yalagira amabaala gasigale nga gakyali ku muggalo okuva lwe gwateekebwako mu mwaka ogwayita mu nteekateeka ey'okulwanyisa okusaasaana okw'obulwadde lumiimamawuggwe gwe COVID-19. President Yoweri Kaguta Museveni ne sabiiti gye tukubye amabega yaddamu okunyweza ekiragiro kino mu kwogera kwe okutongola eri ensi eno ng'asinziira ekyankwanzi n'agamba nti amabaala gasigale nga maggale okutuukira ddala nga ekirwadde kimaze okutuulibwa ku nfeeto oba abantu abasinga obungi nga bagemeddwa. Oluvannyuma lw'ekiragiro kya President Yoweri Kaguta Museveni amyuka mbaka wa gavumenti ya Busia Matthew Tosubwa yatandikirawo ekikwekweto okuzuula abo abamabaala agakola mu bubba era abamabaala bano basangiddwa nga baba baggaliddeyo bakasitoma baabwe ng'oyinza obutamanya nti ebbaala ekola. Tosubwa ategeezezza nti abo bonna bakyagenda mu maaso n'okujeemera ekiragiro ky'omukulu bagenda kukwatibwa bagulibweko emisango egy'enjawulo. Bwe babe bona bona batamivu abandi babe nga begemisa nti bajja kuba na mupiira nze nakikolanga warning era warning esemba yo gendi kuwa abana Busia bona bona abalina restaurant abalina amabala n'abavuzi ba boda nti bakali kuigula official curfew eka ali kuigulwawo ekyokubiri amabala gakali kuigulwawo official waire restaurant daigulwawo ayebo bolina nga restaurant ne bala byona byona wabigaita galala ebe side ya bala jigale abantu baide bagula omwenge bagolole bagunu erega yibwe patageza kugunu eromo gwetu naye agana ni bwana abali kunwera mwenge kumene ni bwena abasandala yalwa igulo tujja mutwala. Abakristaayo mu kibuga Luka ya mu district ya Kalungu bongedde amaanyi mu nteekateeka ey'okuwagira omulimu ogw'okuzimba ekkanisa ey'obusumba obw'ekitundu ekyo eya All Saints nga omulimu gwonna awamu ogw'okuzimba ekkanisa eyo gwetaagisa ensimbi ezisukka mu bukadde 13. Omusasi wa fensi Obuga Muzaffalu y'alina ebikira ku bino. Omulimo gw'okuzimba ekkanisa eno ya All Saints mu kibuga Luka ya gwetaagisa ensimbi ezisukka mu bukadde 13. Wabula mu kiseera kino abakulisitaayo mu kitundu kino baakakuŋŋaanya ensimbi ziri mu bukadde 10 ng'ensimbi zino obukadde obuna n'okusoba ezisondeddwa ku mulundi guno zaakuyiwa siraabu eya waggulu era akuuma obusumba buno obw'e Luka ya Odinandi Samuel Maka Sendikwana wamu yeebazizza abadduukiridde omulimo guno kyokka n'agamba nti obwetaavu bukyali bw'amaanyi bwato Odinandi Samuel Sendikwana wamu
kwe kusaba abakristayo nabazira kisabalala okongera okuddukirira omulimo gwo kuzimba kanisa ene ya All Saints. Omulimo nga gwe tuliko ogwo kuzimba gwe mumanyi gwe mawulira bulijjo tugutwala kati we gutuuse tugenda kuiwa silabu ya waggulu ate kutuuzaako kiddako naye kaakati tubaddeyo n'omukolo gw'okwongera okusonda ensimbi okuzinoonya tulabe ng'omulimu guno gutambula ne twebazaawo bonna abatusobozesezza olwaleero kyokka ne bulijjo nga batubeereddewo omulimu guno nga lwe tubayita nga basitukiramu tubeebaza kyokka era twongera n'okkoowoola abalala bonna gye bali mu bitundu eby'enjawulo si wano mu luka yawokka nene mu bitundu eby'enjawulo okujja okubeera wamu naffe okulaba nga tuzimba ennyumba ya Katonda tubeebazizza nnyo. Mu mawulire ag'ebyemizannyo ekibiina ekiddukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA kikakasizza ba defili 20 abagenda okulamula liigi ababinywere ey'abakazi eya FUFA Women's Paliigi etandika olwaleero ku FUFA Technical Center Njeru. Kuba defili bana 20 kuliko 9 bagenda okubeera mu kisaawe wakati 8 bawubi babitambala ate 3 bagenda kuba beetegereza emirimu egy'aba defili bano nga bano kuliko Aisha Semambo, Catherine Wejuli ne Rahman Nansubuga. Abalala inabu Kenya Shamira, Habiba Naigaga, Ana Akoi, Nayeva Lebabura, Nasolo Elizabeth, Susan Mulungi na abalala. Mumpakezi seba defili abasajja babadde nabo balamula empaka zino wabula ku mulundi guno tebaweereddwa mukisa. Kirabu 10 zezigenda okuvuganya mu mpaka za FUFA Women's Paliigi era Makerere University egenda kugulawo ne Uganda Matters High School ku saawa 3 ezenkya ya leero ate Kawempe Muziremu etunke ne Kampala Queen ku saawa 6 ez'omutuntu. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Gavumenti ya Russia efugibwa President Nagaga Vladimirovich Vladimir Putin enabidde mu maaso abakungu abawerako aba Czech Republic abadde batuule ewaayo wakati mu butakkaanya obuli wakati w'ensi ebbiri obwongedde okusajjuka ennyo. Mu kusooka Czech Republic yalumiriza Russia okuba mu kkobaana erya bomu ezabalukira ku sitoowe y'ebyokulwanyisa Czech Republic mu 2014 era Czech Republic n'egoberawo abakungu ba Russia 18 ababadde batuule ewaayo. Russia mu kwesasuzana n'egobeddewo abakungu ba Czech Republic 20 kyokka yadde nga Czech Republic yawadde abakungu ba Russia ennaku 3 okujaamuka yo Russia aba Czech Republic bawadde olunaku lumu lwokka okumyumyula engugu zaabwe bajabulire. Okunoonyereza okwakolebwa gye buvuddeko kwalaga nti America yeesinga ensi endala zonna mu ssengendo sensi okulima omuwemba mu bungi nga buli mwaka eva mu metric tani ez'omuwemba obukadde 9,400. Nigeria ya 2 ne metric tani ez'omuwemba obukadde 6,900. Ethiopia ya 3 ne metric tani ez'omuwemba obukadde 5,010. Songa Mexico ya 4 ne metric tani ez'omuwemba obukadde 8,000. Yo Uganda munsi yonna ya 20 ate mu Afrika ya 11 ne metric tani ez'omuwemba 29,000 buli mwaka okusinziira kunoonyereza kuno okwanuddwa ku mukutu ogwa Nation Master.